Kitegeeza oyagala tusaanyaawo. So kakati ezo zensonga ezimu kuzinyiiza ate nga nzi. So mugenda kukola mutya nga ofulumya oluyimba ku luyimba nti kati onasooka dutwalayo eri? Ebyo byonna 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 byakulemesa ndowooza muyimbi, kubanga ago amateeka lwaki gajja kati? Gandibadde gajjawo ebbanga oba kulemesa oba balabye nti tulina kyetukoze mu music oba kisimanyi. So ago amateeka ffe nga ffe tegagenda tusanyusa era tetugaagala, kuba ffe munaaye okuyimba akazindalo mwe tujja buli kimu era mwe tukoze buli kimu ne famire zaffe mwezi survivingidde, kubanze munaye mba nina okukwata akazindalo ate nsobole okuweerera omwana oba omwami aweerera omwana. Okay, tweyanze. Zinga. Ettaffaali nalyogerako dda. Ndowooza mu luyimba lw'engule, ndowooza walaba nga nafeaturinga. Ate nze omubaka Robert simwagidde kati ajja mu parliament, era nze omu bamukubira campaigns ng'ajja mu parliament. So kakati ekyo sizze buzi. Singa ojja olaba videos ze mu campaigns zonna zonna, buli we yagenda nalingawo era nga muyamba, ndi naye era nga mukolera campaigns. Kyama kyamuzuulamu nga muyimbi nti ovaayo neweteeka nti, "Yes, this is the right person to go with"? Ebiseera ebisinga nze njagala nnyo omuntu aliyimirira ku mazima. Buli lwoyimirira ku mazima, waliwo ebintu ebimu omuntu byayogera nga mutufu ayimiridde ku mazima. Kitegeera bw'aba ayogedde amazima ng'ate nange kyayogedde ng'omuntu kinyiga, bwe kiba nga kinyiga era mba ndaba nga ali ku kituufu. Okuggyako bwe kiba nga tekinyiga, aba tutali ku kituufu, naye ng'ali determined ate ayimirira ku mazima.